Kwaniriza na tolu walero, nzirubega Ibrahim Kasinga. Mchitundu chino, tugenda kulaba akabinja kaba kwa tamundu akafo sobote bak, mbompi mpikibali wa ita Foba. Akabunduka na kaba kwa tamundu, kata abantu abawera kumbitundu ebyobusia, masekati ga Januari walukumurenda chena na musanvu. Choka, okome kiliranga bali mabiga wa akabunduka nutibate gire kikavurunji. Choka abamunga baga mbati akabunduka no, wakatandika obali mga vumeti mwenyini. Mkwebazo kubirango nyumiru ebya fayo, atanaba kubirango subscribing na kusaba. Chikole yoleke kubirango subwa emboze zenja ulo. Atina waina emboze joina, inzo kubirezi mkuze tulabia na inga olina vajo ni yenja ulo. Tuinzo kola gana na yono jituwa, atine tujitu usaka abantu na yon. Kujukiza ntibufuna njizwa wa fefe no kubiranga tulua njisomu soja gwensiri. Iranga mkutegeza ntuwe sigeropa free mosquito oil repellent. Insiri tezijia kuruma. Masekati gomwezo kwa Januari rukumuru endachina na musamvu. Walua kabondo kaba kuata mundu akabalu kawo akaitiwa force obote back again. Mubumpi mpikibali wa ita Foba. Akabinja kano. Chigambi wantikaluwa niremi yake jari jisoba muwebiringa baluwa nirambi tundu ebyobusia. Sako nebimu kubitundu mchitundu echebu kedi. Aba kuata mundu bano. Balumba makaga Mr. Alex Avoni Mayende mugombola lya Masinya ni bamu kubibiasi vya muta. Mayende ayogiru wako yali mobilizer w'ekibiina ki National Resistance Movement mchitundu echebu siya. Iranga yali Secretary of Defense mukachiko kara sake gombolola. Mr. Semewo Makoke yali chairman wa raseyo kusatu mugombolola Masafu. Yomukubaya nitize ekibiina ki NRM w'ekyatuka mchitundu echebu siya. Iranga mubuangobo ichitalo ono yatandika okwenyigira mirimo gy'okunga ekibiina kino. Ono yategeza nti Mayende we yamala okuttibwa, abantu abalala batandika okuttibwa mbitundu ebyenjawulo ebya district team. Era nti abalala abattibwa bali basangibwa ku kyalo Nandyoli ekisangibwa Buhehe mu kitundu ekyasidde obuumi. Omwezi ogwokunanga gunatera okutuuka omwaka ogwo gw'ekinana mu omusanvu. Ti abantu abasoba mu 10 abali aba Resistance Committee abali balondebwa mu makati g'olukumi na 18 mu mukaaga bo baali bamaze okuttibwa. Nga bayekera bano tebannatandika kutigomya bantu, waliwo ebigambo ebyali bitambula nga bwe waliwo eyali ow'amagye Charles Wafula ng'ava mu Kubo West nti yali ali mu kulikuluti nga ssaako n'okutendeka abamu ku bavubuka abagenda okutandikawo akabondo k'abakwata mundu. Ti era basinga obungi bwe yali awandika ssaako n'okutendeka bali mu jeri ya Uganda National Liberation Army sako ne Special Forces. Kigambibwa nti abamu ku be yasinga okubeera ng'ayingiza mu kabondo kano mwe mwali ba Youth Wingers ab'ekibiina ki UPC okuva mu kitundu eky'Ebusia sako ne Busoga nga bano babasazanyi babatwala e Kenya okubatendeka. Era nti ekiro kimu mwezi ogw'okutaano bano basuula ebibaluwa bye bakuntumye mu kitundu eky'Ebusia nga bategeeza abatuuze nga bwe bagenda okubalumba akadde konna. Jabayekira bano okusingira ddala ekigendererwa kyabwe kyali kya kutigomya abali ku committee z'obwa RC bakada b'ekibiina ky'NRM abali batendekeddwa teka kaba bagizi b'ekibiina ky'NRM abali bamanyikiddwa bitundu UPC gye yali esinga okuba n'amaanyi. Busi ebiseera ebyo yali wansi wa Tololo era nga mu kalulu k'ekinaana UPC ebifo byonna musanvu yali ewuuse biwuute. Bowazi Bakobereki ye yali awangudde ekifo kya Tololo North. Jafet Kijenyi Madunga yali awangudde kya Tololo North Central. Gashom Samson Byakika ye yawangudde kya Tololo North East. Ikodo Okwakolo ye yawangudde kya Tololo North West. Wangolo Osinde yawangula kya Tololo South Central. Andrew Kwale yawangula kya Tololo South East. Ate Wilson Okwenje nawangudde kya Tololo South. Erango mubaka Wilson Okwenje oba Tololo South Obotoni yamulonda okubeera Minister wa Public Service. Bweto UPC ni dabikira dalanga ya manyi mu kitundu ekyebusia nga busi eno bagikazaako n'erinnya lya APAC okwefaananyirizaako ekifo President Milton Obote gye yali asibuka. Captain Job Owerengo yaliko wa Uganda Army nga yakola omulimu gw'amaanyi nnyo mu kulikuluti nga ssaako n'okutendeka aba LDU okulwanyisa abakwata mundu bano. Yategeeza nti eggye lya National Resistance Army mu kaddaako lyali liddumirwa bino n'ebiraalo lyali ttono nnyo nga terisobola kulwanyisa bayeekera bano. Mukasera ko NRA yalitenda bakubirange wabo ofisa bayo ranks mu butongole eranga komanda Benoni Biraro ye yali adumira battalion ya 2 mu mwenda. Ntembera mukadde ako teyali nyango eri aba NRA
olw'ensonga nti bali balina abayeekera abalala be bali mu kulwanyisa mu mambuka g'eggwanga lya Uganda, aba Uganda People's Democratic Army abaali bava mu kibinja kya Uganda People's Democratic Movement ekyatandikibwawo gino baziriyookero. Gavumenti mu nteekateeka gye yakola okulaba ng'erwanyisa abayeekera mu kitundu ekya Busoga ssaako ne Bukedi yatandika okurekuruutinga aba LDU ne babatwala esserera okubeera nga babatendeka. Twabula enkambi gye baali bali mu kubatendekeramu ate yalumbibwa ejje lya Alisi lya kwenanga n'okutendekebwa tekunnaggwa. N'olwekyo aba LDU bwe baali bafunye nga tebasobola kulwanyisa abayeekera baaliwo. Mu kaseera ke kamu kiteeberezebwa nti gavumenti ya NRN erabika yali teyagala kuwa bakkada baayo byakulwanyisa oba si kyo ng'ebyokulwanyisa bye yali erina byali bitono. Twabula te bo abakabondo ka Foba baali bateeberezebwa okubeera nti ba kibiina ki UPC baali b'amaanyi nga balina ebyokulwanyisa kyokka ng'ate bana balina okuyambako gavumenti okubalwanyisa bo tebalina mmundu ng'omuntu yekka yali agiina ye Political Commissar Anselm Zarore. Ntiwabula obukulembeze bw'akabondo kano aka Foba webale kunyumirwa byafaayo, naye okimanyi nti buvunaanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba? Naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka, n'olwekyo ezo zeewale nga weesiga Ropa Free Mosquito Repellent. Tewali ensiri ejja kuluma. Ropa Free Mosquito Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Afriaka Ewandegeya, Spring ne Kamkea ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park Negaden City. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua. Ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Ntiwabula obukulembeze bw'akabondo kano aka Foba bwali tebutegeerekeka bulungi weewaawo nga basinga obungi bagamba nti singa kawangula Dr. Milton Obote yagenda okubeera ng'aganyulwamu. Kyokka Dr. Milton Obote naye yavangayo nga yeewakana akabondo kano ng'agamba talina kyakamanyiiko. Kyokka yali omulwanirizi w'eddembe Louis Pirowet mu 1987 yategeeza nti Foba ono yatandikibwawo yali minisita mu gavumenti y'Obote eyali avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda Dr. John Magola Luwuliza Kirunda eyeegulira erinnya mu kutulugunya abagambibwa okuba nti beenyigira mu lutalo lw'1985 olwajjako Milton Obote. Mu April wa 1990 ng'akabondo ka Foba kano kamaze okubeera nga kawangulwa, Dr. Milton Obote yawandiika ekiwandiiko ku kitta bantu ekyali mu Uganda na wakanya byayogerwa Dr. Pirowet nti akabondo kano aka Foba kali katandikibwawo John Kirunda. Obote n'ategeeza nti ekitta bantu ekyali mu North ssaako ne Eastern Uganda kyali tekirina kakwate konna ku UPDM, John Kirunda ssaako ne Peter Otai oba munnabyabufuzi yenna. Dr. Obote yategeeza nti Foba eno yali yatandikibwawo kibiina ki NRM era nti okusinziira ye ku kye yali amaanyi John Luwuliza Kirunda si y'omu ku baatandikawo ekibiina kino nga bwe byayogerwanga. Nti era okutta abantu mu kitundu ekya Busoga kyakolebwa kibiina ki NRM nga baatandika okukikola mu February wa 1986 n'ekigendererwa eky'okubeera nga batta bannakibiina ki UPC nga beefuula abanoonya abantu abali mu kabondo ka Foba akaali tekaliiwo. Ebigambo by'Obote okwesamula akabondo kano nga bw'atakamanyiiko byayongera okubeera nga bikakasibwa eyali kazini we Lieutenant Colonel Tony Otam. Tono Otono yali yadduka n'agenda mu buwanganguse n'abeera n'Obote akaseera katono mu ggwanga erya Kenya ssaako ne mu Zambia oluvannyuma n'akomawo Uganda. Ono bwe yali mu interview n'olupapula lwa Daily Monitor mu February ng'ennakusomezi 13/12/2017 Lieutenant Kano Ota yayogera ku mboozi gye yalina President Museveni we yali nga yakadda mu ggwanga lino mu April wa 1987 era ng'ono wano we yategeereza nti akabondo kabamukwata mundu aka Foba yakawulira amaze kudda Uganda ng'ebbanga lyonna lye yali ne Dr. Milton Obote yali takawulirangako. Wabula ate waliwo ebirala ebyayogerwa nebyongera okubeera nga bireetabwa ekifaananyi ekirala akabondo kano aka Foba. Eyali bodyguard wa Paul Kagame pulezidenti w'eggwanga erya Rwanda nga ye Mr. Nobel Malala ono nga yadduka mu Rwanda n'agenda mu buwanganguse mu ggwanga erya America n'awandiika ekitabo kyatuma Behind the Presidential Curtain yategeeza nti ekiwayi kino ekya Foba kyatandikibwawo omusajja mukulu ono Kagame
mukasera nga yakulira Directorate of Military Intelligence wano mu ggwanga lya Uganda, era ng'ekitebe kye kyali kuba Sima House mu Kampala. Malala yategeeza nti ekigendererwa kya Kagame okutandikawo ekibiina kino kyali kyakulaba nga bakwata bannabibiina by'obufuzi abali mu UPC ssaako ne DP. Teekako n'abantu abalala bali mu bibinja ebyali birwanyisa Obote omwali Fede mu ssaako ne UFM. Tibano babakwatanga ne babatwala ku Sima House mabega wa Barracks ey'okulubiri, ne babatulugunya abalala ne babatta. Tuwabula ku ngeri endala yali omubaka wa Samia Bugwe North Agra Woli. Abamu gye baatandika okubijweteka nti omu ku baali abakulira akabondo kano aka Foba nayo yalemererwa okutegeerekeka. Kubanga abaatandikawo akabondo kano aka Foba baali tebali makambugu yadde n'omulundi n'ogumu ne musajja mukulu ono Agra Woli. Abamu ku bantu abaali bawonye okubeera nga batirimbulwa mu kabinja kano be baavaayo ne bategeeza nti musajja mukulu ono Agra Woli y'omu ku bakulembeze baako. Wabula omwezi gwali gwakubiri mwaka gwa 2022 bwe baali mu lukungaana olwali lutegekeddwa Uganda Joint Christian Council n'ekigendererwa eky'okubaganya ebirowoozo ku bbago ery'ebibiina by'obufuzi ssaako n'ebibiina by'obwegassi. Agra Woli ono yavaayo n'akkiriza nti ddala mbutuufu yali alina omukono mu kutaba RCs mu kitundu eky'Ebusia. Ono mu bigambo bye yategeeza nti Museveni yatta abantu nga kye kimu ne Agra Woli yatta abantu ba Museveni. Era mu bbanga lya myaka ebiri Agra Woli ono gye yali ava bo baali tebalina ba RCs kubanga yali takkiririza mu sisitimu eyo. Bw'ati Agra Woli bwe yayogera bwe yali mu lukungaana luno olwali ku Hotel Africana mu Kampala. Wabula yadde ng'obukulembeze obw'oku ntikko obw'akabondo kano bwali tebutegeerekeka naye ng'ate bo abaali abakulembeze b'oku mitendera egyo wansi baategeerekeka era nga bano baali bayawulamu ebikwekweto byabwe emirundi esatu: North, South, ssaako ne Central. Richard Wilson Adula ng'eri omunsiko baali bamuyita Omwero. Ng'eri omunsiko baali bamuyita Omwero ye yali komanda wa Busia North. Ate abalala bana nga baali kabayiwenero A okwali Second Lieutenant Franco Mangeni nga bamukazaako lya Nabutono. Charles Ojambo baali bamukazaako Kolokoto. David Wabwire baali bamukazaako Masinge kitegeezo Busa Bwente. Vincent Ogutu ssaako Thomas Mangeni be baali bakomanda ba Busia South. Charles Wafula, Humphrey Nyongesa, eyalikuwa Special Forces Muga Adulo, eyalikuwa maji wa UNLO John Ogayo, Paul Ogalo, eyalikuwa Presidential Protection Unit Francis Bwire ne John Mangeni be baali bakomanda ba Busia Central. Mu kitundu kyaffe ekiddako tugenda kulaba engeri President Museveni gye yayanukulamu eri akabondo kano akali katirimbula abantu kyokka nga tekinnategeerekeka ani akali emabega.